So tusazeewo bwe tuti ntino itanda for the experience yasaba olukusa iteeka nga bwe liragira okukozesa river banka ya wano ng'okusaba kwabwe okwo kukyali mu NEMA tetunaba kukusalawo so bwe tunaakusalawo ne bafuna permit baba bavunaanyizibwa okulabirira river banka ya wano kiba kitegeeza nti obuvunaanyizibwa bw'okugirabirira buba ku bo bwe tusanga nga waliwo nga kasasiro egenze mu mazzi oba ettaka ligenze mu mazzi oba akazambi egenze mu mazzi tuba tuvunaana bo kye kitegeeza okubeera n'olukusa okulabirira river bank so mu kiseera kino nga tetunaba kubawa olukusa olwo tukanyiza nti ba rafters bajja kugenda mu kitongole kibatwara kubanga ekitongole kya Uganda Tourism Board kye kitwara ba rafters fenga NEMA tetubamanyi ekitongole kibatwara kye kya Uganda Tourism Board so tubagambye bagende mu kitongole kya Tourism Board bewandise Uganda Tourism Board etuwandikire tugambe nti bebano ba rafters abali n'olukusa okukolera ku mugachira mu kifo ngabayita kuyitanda for the experience then tujja kuwandikira concession ya wawa no itanda for the experience nga tumusaba nti abakirize bayitewo buyisi bwe baba bajja mu kifo kino bajja kusasura newe baba bayitewo nga bakyagenda gye baraga nga permit tena fa kufuruma ajja kubakiriza bayitewo iranga. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.